Mission iyo kuteka amata, okuteka obutwa mata. Na kugamba nti osoma engeri y'okusanyawo abantu mu bitabo by'abasajja abaafutubbala ku nsi ne bazifuga n'okutta abantu mu kirindi ne balooza nti ensi esaaga byenjogera si by'amagezi. Naye njala kubuulira nga nkuwa reference n'eddoboozi lye ngenda okuzannya nga sinatandika video abantu mutegeere. Njala kusooka kuzannya ka video kano ak'omukyala eyaguza omuzigo ng'ekyokulabirako nti amata genda bagambye kituufu mujja tegeera ebigambo bye bagamba nti mulina okuzuuka ng'obudde bukyali. Njoke ngende ku video entuufu mbategeeze ki ekiriwo. Ka video kano ka mukyala eyaguze omuzigo naye gwamufuukidde omuzigo. Tulyoke tugende ku video entuufu eyandeese. Njoke nza nyine voice note. Akatambi kano ke kano. Uganda bannange. Jo nagenze n'entambula n'enyenda okuziika. N'ensanga batunda omuzigo wabadde mukyala eyo. Butambala. Nengamba kangulo omuzigo. Luda wabu tambala. Nengugula. Nga kungulo. Nga wawunya kera ga wawunya ko. Wawunya ko ngula vita dada muzigo go njini njini. Na ye, omuzigo na adi ndese kwa kwe siga. Nyenzo kuwa ataku muzigo. Kwa tawala kuwa tawala mwote. Nyenzo kugira kumuzigo. Tambala ge. Nyenzo kuwa ataku muzigo nesigi. Kwa kiri mboganda waka. Dengira. Dengira bannange. Bana Uganda bannaffe tugenda kwetta feka feka. Ambalage. Ogumbu muzigu. Nengo okuunya. Gunya. Gunya nga muzigu. Naye gusala. Nga bulaba. Bona diro omunyo n'oguyiwamu amazzi. Dengira. Bogo muzigu. Ogo okola bwe gutyo. Luyinja. Atekena waneno kurunji omuntu walaba. Bana Uganda bannaffe twagadde nnyo sente naye tugenda kutta bannaffe. Bw'oba oguteeka ku lusuku gusala gulinga bw'olaba ejjinja. Kale tugenda kwetta feka na feka olwo luyinja luva mu muzigo. Oluyinja lwennyini balinganga abaasekudde oluyinja. Abaase kudde oluyinja ne baluteekamu. Kale tugenda kwetta feka na feka tambuza vidiyo eno etuka ku buli muntu twegendeeza ebintu bye tugulaagula. Kubanze yanguziza nalowoozezza anguza muziko. Naye? Alright. Awo sigenda ku lwawo ndoza mutegedde. That is part of milk. N'enteekateeka ey'okuteeka obutwa mu mata. Yansongula chimbagamu egendereze nnyo ebintu byemunywa oyenteekateeka ya Museveni ya maanyi nnyo. Nabagamba nti ba dictator bakola ebintu bingi nnyo mu ngeri esoboka okusaanyawo abantu baabwe. Era ne mbagamba nti mutawo Museveni bwasoma okutta abantu mu kirindi gyebiri. Ono omu ku bannayuganda abawuliza video zange era balina experience mu byafo bya dictator. Ngeri gye battamu abantu massively nga tebabategeeza nti bagenda batta. Okusinzira ku video inakula nga mbagamba nti amata gonna agabasajja bano kubanga muwala wa Museveni yalina factory esinga mu Uganda obunene etunda amata ekigendera kyabwe kyakutta bantu naddala Baganda mu Buganda ne Busoga. Wuliriza voice note ye. Mukwano gwa Museveni gwe balinnya mu kimu omugenzi Mugabe yakola ekintu kino ku bantu be mu bitundu ebyo byayite mwagala n'alawo obutwa kati bali South Africa ku nguudo basabiriza abamu balema abamu tebakyawulira abamu baazi b'amaaso. Kwa kuwa nti wali mbisele mtu wa sulaba information, ni kanizimazia ni mwa information, sagala mtu ye naga umbila, adamo kana, kwa wabu unokaya na, echi joku ya nzesija kubira yo. Voi sinyo tunebo njimandu ngele ku information ya andese. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ugambo tia mganda wange, ula mbugamba chi, walini mtu wa ugabaita Master Lee. Kwebali kuweleza tusima, nkubadde kuweleza tuli kukula vila mumoto ka. Kwebali kuweleza. Fredi, njaga uliye chigambo chino. Oyogadde ekintu ky'obutwa kakati kankubuulira amazima oyo omusajja agenda kutta bannayuganda mata. Wawuli
story ya mugabe jale chiyakula mkatundu kalimu alala wu awe Zimbabwe yakuwa abantu obutwa bobo yakaka sabye nkugamba buzo musausa omuntu ndali South Africa the most Zimbabwe people wali ku robot yabasaba sente tebalaba omusajja abateeka mu obutwa amaso ne gafa abantu abasukka mu mutwalo plus yabakuba obutwa kati bobo gamba na Uganda next program ndabwo kibagambe mugabe yakuba abantu obutwa aba ne baziba amaso kati musebe nyoko obuyo abantu obutwa mata that is nothing. Awo wanda wa dictator bibi yako na mugabe ya wikola. Omano mzimba kule mba ina nkola gana mba manyi. Na babu uzawachi ya watu wa singo kusama sende kuroboti. Amasu tebaina masu. Omano nangamba wendichi mga mwajia kutia. Mugabe ya teka ya kubaba antu utua. Yasindika nyo inefu ilo mtu wa mkabu katu hondo. Gawa nati machi ndio inayo nani kwa tayo. Na wanda wata nda mkula ba. E chonjaga wende mocho ugeleko. Kwa na Uganda mabibibi ya mo. Mkwa gana nyo Uganda wange. Kale tata. Sisukao. Uzema information ambayo nakwenda reference.